mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Uganda lifestyle. Nze Ssegawa Morishid mbaagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera kye mukola ky'amaanyi era awo nja kusaba oyite ku 0 7 0 9 6 8 5 2 kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo nammwe abaami kakusaidiye ekisenge tebitambula bulungi. Munnange omukadde kagw'ensonyi ono yakwatiddwa era n'aleetebwa mu kkooti ng'avunaanibwa okwekakatika ku mabujje agawerera ddala 7. Namukadde ono nga ye Muhammadu Idi Zingo, myaka 62 egy'obukulu. Abatuuze saidi zaawo ennamuli mu Bukoto mu disitulikiti ye Kampala ono baamukazaako nga Taata Medi. Kati Taata Medi yagenda maaso n'okubeera nga asobya ku baana baneeno okuli ow'emyaka 2 1/2, kuliko ow'emyaka 3, kuliko ow'emyaka 6, ne kubeerako ow'emyaka 4 n'ow'emyaka 9. Kati omukyala omu ku bazaala abaana bano abagenda maaso n'okubeera nga basobezebwako amanyikiddwa nga Zamzam Twalibu agamba nti ono eyakola ekikola kineeno abeera kojjaawe. Kyokka kyamwewuunyisizza nti nno omwana ono ow'emyaka 4 muwala we, kitegeeza abeera muwala oba mwana we, bw'abeera mwana wa Zamzam kitegeeza nti ate oli Muhammadu abeera amuyita Jjajja. Kakitegeeza Jjajja yageze maaso n'okubeera nga asobya ku muzzukulu we kw'ossa n'abaana abalala. Bino nno obikakasa kasita baategeera ekituufu nti omusajja ono yasobezza ku mwana ono wano we baatandikira, era bagendera ddala mu maaso n'okubeera nga bamukwata. Mu kumukwata, buli muntu eyajja n'omwana gwe baasobyako baasobodde okubeera nga bagenda mu ddwaliro, era reports ze baasobodde okufunayo nga zikakasiza ddala nti kituufu omusajja ono abadde asobya ku baana. Era mu reports ze bajjeeyo baasobodde okulaba nga balabira ddala ku baana be baatutte 7, nga kuliko abana abageze maaso n'okubeera nga kikakasibwa nti bano baasobezebwako. Munnange wansi w'omulamuzi amanyikiddwa nga Joan Tibagozeka awo ku kkooti eya stay all nageze maaso n'okubeera nga amuzzaayo akwalimanda okutuusa nga nnaku z'omwezi 22, omwezi gwe tugendamu ogwokutaano. Lwaki? Nonno okumuzzaayo kyaddiridde okuba nti nno abawabi ba gavumenti saawa zineeno babadde bali mu lusirika, kitegeeza nga tebaliwo ana basobola okubeera nga bamuzzaayo. Naye omwami Muhammadu Idi Zingo era yaswadde n'aswaluka, naye neebuuza ddala ddala emyaka gy'aba alina ye ng'omuntu okuviira ddala mu gy'obuvubuka okutuuka waakaddiidde, yaalabye nga omwana omuto yasaanidde okubeera nga akola naye oba gw'akola naye ebikolwa eby'omukwano. Nonawo we ndowooleza nti muyinza okubeera nga mwakazuulako abaana nga 5 6 7, so ng'ate waliwo n'abo abaliyo nga balaajana olw'omuntu ogenda maaso n'okubeera nga akola ekikolwa bwe kityo. Kibi nnyo gw'okuze okaddiye naye ate abaana baneeno yonoona future zaabwe. Omuntu buli agenda maaso n'okubeera nga yeebaka n'omwana ataneetuuka kuba kati baneeno abeera yakwata bakwati, manya nti waliwo bino wammanga ebiyinza okubeerawo. Omwana osobola okumwabya n'abaana, osobola omuvunza ebitundu bye eby'ekyama, kitegeeza nti obulamu bw'omwana oyo oba obutadde mu matigga asobola okubeerawo mukazi wattu n'akula naye ng'ebyokuzaala tebiribaawo. Bakula bayina okutya mu mutima gwe era ng'ekitonde musajja akitiira ddala, naye nga trauma eyo yagifuna okuva ku gwe yagenda maaso n'okubeera nga
abakozi sechintu echo kati no no abasajja banene abakulukulu era bagenda maso nokubera ngabatiisa abaana abo amutisa namugamba bona ayogera njya kutta bona ayogera njya kukuba bona ayogera njya kutta mama kati no mwana lokuba muto agenda maso nokubera nga atia ekyo kinzo muto sibwako singa abera ayogedde kale abantu abambeta gakwambulula abambulwa na migo na kiboko kubakirabika baberako ebichamu ebatema mwana miaka ebiri kitundu kichobera ofunamu mwana miaka 10 miaka 7 kichobera ofunamu miaka mukaga ena omukulu wa miaka 9 kichobera ofunamu ddala tewali gumikiriza bobalo saa gumikiriza kenda kuluguudo wali abakazi 15 kasambu mutwalo wete tenkanyize iyo kirungi ogenda mukkomera niyo mukkomera singa ebyogerwayo nti bituufu nti mukkomera waliyo abantu abayita emabega n'ebirala ndooza yomu kubasajja abayinza okugendayo n'amanya nti naye kiyakola kyali kitakyamu nga naye bakimutuusizzaako so kibi nnyo mukadde oyo akyabadde agenze maso n'okubeera ng'atuusa ku baana b'abantu kale bye ebyo badesaidize ye bukoto nzisegawa mu lishidi.